Mukama yebazibwe. Hallelujah. Mukama yebazibwe nnyo ku crusade kwe twatu sedda mujja tusasira crusade nabagamba embera ya crusade eberamu ebyuma Sitani bwatakwata byuma kwata buzindalo bwatakwata buzindala kwata ba preacher kwegamba naye kyetwagala okubebaliza nti mutuuse olwaleero twagala okubakulisaayo mu weekend empanvu tukyali balamu owa novena tezituukanga so mikwano twagala okubebaza nti mubeerako twogera okusooka okuwa disclaimer eno nti ku crusade kuno tetulinaawo omuntu yenna gwe tulowooza nti gwe tulumba yensonga lwaki twasooka kuyimiriza bayibuli nga tuyingira mu nnyumba empentekooti eri awalala wonna tetwateekayo disclaimer naye wano mu nnyumba empentekooti tuba tetulina gwe tulumba ne tumala tulumba tuba twerumbye kubanga tuli baweereza ba mu nnyumba buli kyonna kye tukola kitukwatako bukolokolo kale wewabaawo ekyetaaga okutereeza tukitereeza nga baweereza ba Kristo nze ndi musumba Bishop Stephen Senfuma yeyanjiwako amafuta okubeera omusumba kale n'olwekyo tetulina kanisa yonna tetulina institution yonna gye tuli against nekye tuli ogamba tugamba tuddemu tusome ekitabo tubeere nga buli kintu tukitambuza nga standard y'ekitabo bweri n'olwekyo yensonga lwaki tubaaniriza buli muntu yenna asembera ku crusade kuno kakasa nti bayibuli yo ekuli kumpi ekyuma kyo kikuli kumpi wokebera olunyiriri wokebera ekyawandiikibwa omulembe tuguvuddemu omusumba we yagabiranga ennyiriri nga yekka yamanyi gye ziri nga zaatuwaako ze tugenda nazo mulembe gwe tulimu mashini zimu zirina essimu ekigiyisa smartphone kubanga erina obusobozi obw'okubeera nga preacher tannamalayo byayogera muba mwatukebedde dda n'olwekyo kyeruva kitugwanira okubeera nga tweteeseteese bulungi okubeera nga twogera ebigambo bye tumanyidde ddala nti biriko abakebera tetukebera lwa ngeri ya kubeera nga abatasaamu kitiibwa babuulira naye ekitukebezaayo kwe kubeera nti omulembe gwe tulimu gwatuzzaayo ku mulembe gw'abali Pawulo be yayogerako abayigirizo abaava ebberoya ab'ebberoya Pawulo yamalanga okubibuulira nga baddayo eka nga batinkuula ebitabo balabe bye yayogedde byadde bikwatagana n'ebiwandiike so mikwano ensonga gye tuliko ku crusade yaffe twatuuse mu mutwe ogw'ebiweebwayo Pastor Mukuye njagala okubeebaza wamu ne kanso mwagutandikako ku Lwokutaano nange naliyo mu ddirisa nga kwetuli nga tugenda maaso nga tuyiga bayibuli nze njayo ekitabo kyange kino okiraba kya byafaayo mulimu enjiri zonna nzikuŋŋaanyiza muno era bw'olaba nga kizze ng'omanya nga wakawulira butono kati zino ziri sorted sorted messages zibeera omwo so n'olwekyo mikwano twagala okweyongerayo ku nsonga eno nga tutangaazibwa ku nsonga y'ebiweebwayo nawuliddeyo amaloboozi agagamba nti tukuba ebiweebwayo naye si kituufu tetusobola nakusobola kukuba biweebwayo nekye tuli ogamba twagala okulaba amazima g'enjigiriza ya bayibuli wano ffe tuli mu Bible College n'olwekyo bwe tuba tukola bye tukola tuli concerned okubeera nti tetwagala kukola kintu kigenda kukyamya kanisa tetwagala kukola kintu kigenda kwolereza muntu ng'omuntu naye twagala tusimbe ekintu enjiri eno tumanyi ejja kutambula etusinge n'okubeerawo ffe tuliwo akaseera katono emyaka gyaffe gikendedde naye buno obutambi bwo busobolera ddala okubeerawo okusukkuluma emyaka gye tusobola okubeera ku nsi n'olwekyo ensonga lwaki tuli cautious ku buli kyonna kye tuyinza okubeera nga tuyisa ku mukutu guno newankubadde guli private bw'oba otulumba nga bantu otulumba nga balokole abakya ku makya nze ku musumba okulokoka kwange nava waka nengenda ku kanisa nze neetwala lwali lunaku lwa 6 kawungeezi nensanga be nasangamu baali bakola practice zaabwe mwalimu abasumba 2 ne bambuuza ekibo oyagala ki ne mbaga nzize kulokoka n'olwekyo saali agadde muntu azannyira mu kintu nga nze neesitula neetwala n'olwekyo yensonga lwaki
mba mpulira okusaayo omwoyo bwe wabaawo ekisomesebwa kyonna. Evangelist pastor tukwaniriza. Hallelujah. Amen. Edobazi njadikaka likole kyenjagala. Diwalirize. Nyenda diwaliriza. Ensi okuva ku lubereberye abantu bajje batoba n'ekintu kye bayita offertories. Okuttingana okwasooka kwava ku offertories. Kaini na Abel lwa offertories biweebwayo. Ebiweebwayo mu kkubo lyonna ng'abantu batambula ne Katonda. Tebereza okufa okwasooka. The first death on this planet Earth. Yajja lwa biweebwayo. Olwo yeba kitegeeza eno nsonga. Tukutte ku nsonga eriddeddire. Bagiyita nsonga semasonga. Semasonga ng'omuntu ayinza n'okujja n'akutta. Kuba bino bye twogerako tuli ku business. Life and death. Life and death. Biri ebyabasiraamu bye twayogerako ebyo biwero. Naye twogera ku nsonga. Erudde mu ddiiro. Abantu bonna nga bagiruddemu. Abantu nga bawaddeyo ebyabwe. Abantu nga bamu baafiirwa. Era musumba bwe tunaamala nja kukuleetera olaba ku firimu. Nja kukuleetera firimu bagiyita Dangerous Calling. Dangerous Calling. Ojja kimpa. Nja gikulaga. Munnekemeya. Nekemeya ekyatabula ekkanisa y'omulembe ogwo oba olukuŋŋaana zonna byali biweebwayo. Ebiweebwayo. Nkugambye abatume oba abaweereza ne bava mu yeekaalu ne badduka ne bagenda okwenoonyeza ekyokulya nga tebakyafuna nseko yaabwe. Biweebwayo. Sanibalaati omukoloni yasuza mukoddomi we abateekebwa ebiweebwayo. Musumba naakulaga ekyawandiikibwa nga n'ekkanisa ey'abatume abakabona baali baganya ogyegattako lwa nsonga ya biweebwayo. Biweebwayo. Musumba wangiseba esiiro. Katonda akuba siiro lwa offertories. Agivunaana biweebwayo. Batabani ba Samwiri ne abamu ne bafa. Omusajja afa n'akutukako ensingo. Biweebwayo. Fenekansi ne muganda we ne bafa. Mutabani wa Eri. Biweebwayo. Ate gundi Sawulo gwogamba ekimuyuzizaako obwakabaka. Biweebwayo. Nga yagala kuwaayo. Akani afiirwa omukazi n'abaana n'abazzukulu n'abaali bagenderako. Biweebwayo. Nsonga ya biweebwayo. Bassebo ne bannyabo Bayibuli egamba Matayo 22:29. Ogenda kuba mbikuzi nnyo musumba. Ate ngate we tusoma. Onontumira omwana. Kati olwo kibe kiba kyandeese. Matayo bwemba siibikuli. 22. Matayo 22. Olunyiriro gabirwa kumeka. 29. Olwabiri twatandise dda Bayibuli gyentera okusoma siyawukanye nayo bagiyita ya NIV. Matayo 22 olunyiriri 29 dugambye Jesus replied, "You are in error because you do not know the scriptures or the power of God." Teyagamba nti mukyama. Ngayo oluzungu y'Oluganda bwegamba. Agambye you are in error. Muli mu nsobi. So twagala rectifying nsobi. Namale banga tene mze mu Kaluti. Emyaka 2 kumanya namale emyaka ejasoke gy'obulokozi nga ndi mu Kaluti. Kulikayo. Navayo. Dero COVID atuyambye okwongera okunoonyereza n'okusoma mpaka we tutuuse kutegeera nga tukozesa ebyawandiikibwa n'ebitabo byonna. Nziramu bagamba ebitabo bye mulaba emabega waffe si bya decoration. We read. Wano waliwo ebitonotono bye tusomerawo. Oba tetubeerawo nnyo wano. Wano si waka. Naye buli we tubeera twateekawo ebitabo. Bassebo ne bannyabo. Tekisaana ekintu ky'owadde obulamu ate oteganira obwereere.
Yobu yagamba obanga omusango guli nsinga lwaki nteganira obwereere abantu bawaddeyo ebibanja byabwe abantu bawaddeyo amayumba gaabwe abantu batunze abantu batambuza ebigere. People have given their lives to churches thinking that they are giving God. People have given even to the extent of borrowing. Nebewola nebateka mu kanisa thinking that they are giving God. Naye twagala kwongera kulambika duli twakulambika ku mulundi guli nabagamba ngenda kiisamu ku speedi ya kika kya waggulu yisamu musumba nti ebiweebwayo mu bayibuli waliwo ebiweebwayo ebitaano. The first 5 offerings, the Levitical offerings, ebiri mu kitabo ky'Abaleevi biri bitaano. Yes sir. Era ebiweebwayo bino mu kitabo ky'Abaleevi essuula emu essuula esooka eyogera kiweebwayo kyayo. Okay, essuula esooka ekyayo kye kino. Eyokubiri eyo esooka eyogera burnt offering. Burnt offering. Eyokubiri eyogera grain offering. Eyokusatu peace offering. Eyokuna sin offering. Eyokutaano yeyogera trespass, kye bayita trespass oba guilty offering. Yes sir. Kati ebyo ebiweebwayo biri bitaano. Ne tubagamba waliwo n'ebiweebwayo ebirala ebyaddako awo nga bamaze okwogera ebyo n'ebiri awamu mu bayibuli yonna nga tithes, ekimu eky'ekkumi, free offering, free will offering, ekiweebwayo ekyobuwa, first fruit, ekibereberye, love offering, ekyokwagala, seed, ensigo, Israel offering, ekiweebwayo ekigenda okuyamba ku Bayisirayiri, thanksgiving, ekyokwebaza, development fee, okuwaayo ku lw'okuzimba, marriage fee, okuwagira abawasa, offering in charge of pastor, okuwaayo okuyamba ku musumba, offering in charge of pastor's journeys, ng'engendo z'omusumba nazo zakusasulira, pledges, obweyamo nabwo obuteekako, special 31st offering, kwegamba ekiweebwayo ekiggula omwaka kiggula luggi, Sunday school offering. abaana ba Sunday school tetubeerabira nti beetaaga projector. Wano wabawe ebibbo 30. Omugatte ogenda okumaliza amina ebibbo 30. Kakati mulimu ekkanisa nga erina abantu 25 naye nga naye eweza bino nga obubbo businga abantu obungi. Naye ffe twagadde leero kubasomesa tubalambike bwe muba bakwetereza mwetereze. Bayibuli eyogera mu Bebulaniya temulwerabira kyekiva kitugwaniranga okwekenenya ennyo obulokozi buno ebigambo bye twawulira ebikwatagana n'obulokozi buno kabe kasinge si kulwa tuwaba, lest we drift away. Nabagamba drifting kyekintu ekyangu. So abasumba temukirowoozaako kino kyetwogera na bias. Temulowooza nti tubalumbye, temulowooza nti tulina obusungu oba ennaku. Bino ebintu ebimu tuludde nga tubikebera, ebimu tuludde nga tubye wantetaddewo biweebwayo bya kabbo k'abayimbi, ebibbe ebiri mu kkanisa, bamulekwa school fees w'abaana, ow'abaana waliwo omulema ensonga yeetuuse ku kituuti, waliwo abalwadde, ebintu ebifaana bwe bityo. Ogenda mu makomera, evangelisimu, obwo bwonna tetubwogedde. Obubbo obwo bwonna buli mu kkanisa. Abaffe bwonna bubi. Nedda singa munaatuwuliriza nga tolina kasajja ku mutima, mu ngeri etali yakuyomba, etali yakukaayana, nga tewali nnugu yonna, nga tewalira kutwewerera, osooka otuuza omutima gwo. Tuuza omutima. Ffe luno olugendo lwe tuliko twalutambula kuvaawa. Twatandika n'aba 7th day nga covid yakatandika. First lockdown, first 2 weeks zaali 2 oba 3 ezo ne tutambula aba 7th day ne tubatabaala ne tukebera omukazi gwe bayita Irene G. White. Era nga bw'oba wali mu 7th day n'osigala mu bintu ebyo, you are there by choice. Obaako n'ekikyamu
ne tugenda mba Jehovah's Witness abasemeze ne tubagamba bali milioni 19 mu nsi yonna n'okusingawo katono aba Jehovah's Witness bali milioni 8 n'okusingako katono ne tubatabaala ne tukebera eminaala gyabwe ne tukebera ebintu byabwe bibazze batambuza ne tuvaawo ku YouTube byonna ku YouTube ebyo byonna obubaka kwebuli ne tuva ku ba Seventh Day ne tuva ku ba Jehovah's paka etwajja ne tugguka mu nyumba y'omukatuliki ne tukebera omukatuliki kumbe paka faza buyavaayo n'atusuubiza tusomera novena ezaali zakubeera twali bakubeera bannaku balamu okumala ennaku 9 kubanga twayogera ku bafu abafu basabiramu mbu baali bagenda tugolokokerako batunoonyi ebyo byonna tuyiseemu ne tujja paka etuyingidde bwe twava ku mukatuliki si kwe kujja wano yasoma novena moloka yange ne kyonna kyekiri naye zontalo za kubuulira mukama waffe tukulaga kyetuva Pawulo mukama yamugamba bw'ati amusinkanye yamugamba nti golokoka ogende mu kibuga e Damasiko ojja kusinkana omusajja ayitibwa Ananiya naye anaakutegeeza nakutegeeza byolina okubonaabona so okubonaabona kitundutundu ku lugendo luno ne tukwata omusiraamu kati n'oyo ye twamukwata n'okugamba tugamba nti bannaaye bwe muwuliranga emitwe tegikomyewo mumanye bwe tuyingidde naye mukama n'atukolera ebyekisa ne tutakula kye bayita Kuruhani ne tuvaayo nga tukakasiza nti Kuruhani tekkanga ne tuvaayo nga tutakudde ebintu bye bayita zadisi tuzijjeeyo ebyamagero bya Muhammad tubijjeeyo byonna ne tubitinkula ne tubiteeka wali paka etwava ne tugamba okay olaba tuvudde eyo ng'emitwe kwegiri lwaki tetuddaka kana akatwa akasigadde kakatono katukakozese waka let us go home okay kakati we at home olwokuba tuli waka yes twagala kubalaga twagala kuddamu kuyisaamuko katono musumba ebiweebwayo ebyavaawo ebyagenda bivaawo okay ekisooka burnt offering yes musumba burnt offering actually bye bitano tubireke ebitano tewali kyasigalawo ku bitano burnt offering yavaawo ekiweebwayo ekyokebwa kyavaawo grain offering ekiweebwayo ekyensigo kyavaawo peace offering ekyemirembe kyavaawo yavaawo sin offering ekyekibi kyavaawo trespass offering n'ekya guilt oba ekyo trespass eki naye nakyo kyavaawo ekyekibi ekiryawo Yobu kye yawanga ekyo obubi obutonotono n'olowooza oba oliawo nayonoonye tomanya nayonoonye then free offering ekyo tujja kiraba tithes ebimu eby'ekkumi kati ebimu eby'ekkumi obutafaanako ng'abaganda baffe abamu abagamba nti byavaawo waliwo paati ennene eyavaawo n'enkola yakyukamu nabasomesaako edda ku kimu eky'ekkumi ne enkawunta yange lwaki mpa ekimu eky'ekkumi ekisookasooka onyweze okiwa mpa ekimu eky'ekkumi good tugende sisasula naye owa ekimu ky'ekkumi owaayo tebampooza kimu kya 10 ebyo nno ebigambo bikulu okwawula okusasula kirala n'okuwa kirala newankubadde biro bikanga ebifaanagana okay ne tugamba ekimu eky'ekkumi tukyawulamu emirundi ena bayibuli eraga ekimu eky'ekkumi ebimu eby'ekkumi ebikulu bya mirundi ena categorized into 4 1 ekisooka Abrahamic tithes ekimu eky'ekkumi ekyaweebwa Ibulayimu era musumba kwekyo we tutera tetuyita law first mention we tusooka okukiraba mu theology tuyita law of first mention mu hermeneutics hermeneutics is the art and the science of interpreting the Bible yes kakati ekiweebwayo ekyokubiri it is Levitical ekimu eky'ekkumi eky'Abaleevi number 3 ekya family tithe ekiweebwayo ekya family eky'amaka number 4 the underprivileged tithes
ebimu eby'ekkumi tugambe tutya ebyaweebwanga abo abawansi oba abantu abataliiko mwasirizi abayise the strangers abali vulnerable bamulekwa bannamwandu abagwira abo bonna waliwo we bakikuŋŋaanyizanga mu stores nga ebyo byabwe. actually abo bo balina n'omugabo omulala nga bw'okungula ennimiro yo tomalaamu underprivileged. Kakati enteekateeka yonna ey'ekireevi ye yalimu ebisatu yalimu ekyabwe ekyekireevi ekiweebwa abaleevi mu kubala 18:24 kubala 18:24 kiweebwayo tithe ey'abaleevi yesebo. era bayibuli neegamba etya? Tusomeyo tusome ku speed 18:24 nasebo ne bannyabo bino twabimala naye tukuyisiza mu buyisiza tweyongereko mu maaso. Era musumbazi bwe tunaamalira okusoma ekyandikibwa kino ojja kunzikiriza tuveeyo nga mmaze okugamba tinakyo kyavaawo. No problem. Tuli kubala 18:24 olunyiri luno lugambye instead I give to the Levites as their inheritance the tithes that the Israelites present as an offering to the Lord. That is why I said concerning them, they will have no inheritance among the Israelites. Kakati, yes, sir. Awe tukatiriza. First of all, God is giving them a tithe. Katonda alikuwa abaleevi ekimu eky'ekkumi. Because it is a chosen tribe. Kubanga kino ekika kironde. Secondly, ekyokubiri, they did not have any inheritance. Tebaweereddwa busika ng'abaana ba Isirayiri bagabana ensi y'e Misiri, ensi ey'ekisuubizo y'e Kanani. They did not have any inheritance. Tebalina busika. Kakati febyo kati ne batunulira ebyo. Bebawe ekimu eky'ekkumi leero. Muli baleevi. Ekibuuzo ekyo kikulu tuba tunyweza kinyweze. Are you Levites who received the tithe? Ekyokubiri. Yes, sir. Bebawe ekimu eky'ekkumi. Tebalina busika. Mu bintu by'obwa Katonda. Don't you have inheritance in the matters of God? Bwe tuba tukitadde eri ku spiritual. Kuba ku physical, bano tebabawa n'ebibanja physically. Abaleevi nga tebabawa bibanja. Tebabawa ttaka. Ng'omugabo gwabwe ng'era Katonda agamba God is their portion. Katonda gwe mugabo gwabwe. Kati ate mu kino eky'endagaano empya abaleevi weebali. So they are Levites. Era katubuuza bwe tuti nti musumba ku nsonga eno abaleevi kika kya Isirayiri ku 12 kwe kuli ekimu ekiyitibwa eky'abaleevi. Good. Kakati ku mugabo batugambye nti we batuuka okugaba emigabo abaleevi tebaweebwa mugabo kubanga Katonda ye yeeyamye n'agamba abo gwe mugabo gwange. Era y'ensonga lwaki bwe baleetanga ekimu eky'ekkumi nga Katonda alingaga nti ekimu mu lunyiri lwe tusomye nti ekyemundeetera nze nkikutte nkibawadde ky'abaleevi. Naye kati tuba twagala okubuuza okustressinga ekibuuzo kiri musumba ky'obuziza mwe abafuna ekimu eky'ekkumi muli baleevi bannaggwanga mu bannaggwanga mulimu abaleevi tulimu ebika bya Isirayiri. Ekyokusatu. Yes, sir. Agambye abalevites bwe bakuŋŋaanyanga ekimu eky'ekkumi bakibawanga kubanga bo bafa era bakikuŋŋaanyanga mbu ne bafa. Ye Bebulaniya tugenda kulabayo nga tuzzeeyo ku kya Ibulayimu. Okay. Kaakati olwaleero ffe mu Kristo tusigala tuli balamu. Yesebo tetufa kye kitukwasisa obulamu. Amen. Namwe muli ready okufa okutagenda kwa kabaka. Okay. Tuli ku baleevi. Kino eky'abaleevi
bwe wakyewolangako gwe atali mu kika kya Leevi ng'osasula 20%. Kubanga Musumba lwaki akibawa agambye bano bagenda baweereza they are meant akyewa ekika kino Katonda kubanga balina ebika 12 bano ebirala 11 bagenda mu nnimiro abagenda mu nnimiro abagenda mu kulunda ne bagenda mu kulunda buli omu n'agenda bwe batuuka eyo bano ekika kino kisigadde kiweereze maaso ga Katonda kyekiweereza kyokka nga bano basigadde nga bo balinganga Musa nti awanise emikono balinga bali ku lutalo olw'emikono gya Musa oba olw'essaala z'abano bali bawangula such that ekyomwoyo n'ekyomubiri they work in cooperation bikolera wamu. So Katonda ayawuddemu agambye Abaleevi be guno gwe mugabo gwabwe abooluganda tujjewo enjigiriza ey'obulimba eyatuyingiramu abamu si ffenna naye yayingira mubamu mu balokole egamba nti muffe bannaggwanga ab'ekkanisa ey'abannaggwanga nti agende tuli mu bika bya Isirayiri. Abooluganda kye bayita Isirayiri kirala ne kye bayita ekkanisa y'abannaggwanga kirala. Era buli ali kugamba nti oli mu kika kya Isirayiri toli mulokole anti ku Baroma 11 egamba nti Isirayiri oluggi lwayo lwaggalwa bakakanyazibwa emitima ffe bannaggwanga tusobole okuyingira kaakati leero tosobola kuba mu balokole ng'oli mu Isirayiri bo bakakanyazibwa emitima. Omuyisirayiri proper talokoka wadde ennyiriri we ziri ezimuwa oluggi nti kyonna Katonda abatereddewo oluggi gapu naye Omuyisirayiri talokoka proper. Manyi ogenda kuŋŋamba Beniyini naye Bayibuli eyogera ku Bayudaaya nga sibo eri mu kubikkulirwa bangi abayita Abayudaaya. Omuyudaaya yennyini talokoka era Bayibuli ekijulira ng'egamba nti ebiro byabwe bwe binaatuuka bajja kulokolebwa. Kali basebo ne banyabu pointi zaffe ziisino ekimu eky'ekkumi eky'Abaleevi ekiri mu kubala 18 kyavaawo tekikyaliwo ekimu eky'ekkumi ekya families ekiri mu Deuteronomy 14:23 wezakuŋŋaananga mwaka ogwokusatu ne baliira wamu sente zonna abasajja abaaliiranga ebintu ku midaala n'ojja ng'owunya empuuta ng'abewaka balya bubi mukene. Katonda yali fair judge n'agamba mubikuŋŋaanye ekimu eky'ekkumi mubireete mubiriire ku kanisa ekyo kimu kya 10 kika kya kimu kya 10 kakati ne wabaawo ekimu eky'ekkumi kye twawanga oba kye baawanga mu Deuteronomy 14:28-29 bikulayo nabikudde dda ekyamateeka 2:14 olunyi lwa 28 soma lugambye at the end of every 3 years bring all the tithes of that year's produce and store it in your towns so that the Levites who have no allotment or inheritance of their own, and the aliens and the fatherless and the widows who live in your towns may come and eat and be satisfied, and so that the Lord your God may bless you in all the work of your hands. Kino kyakuŋŋaanyizibwanga na matawuni nga bakikuŋŋaanyiza mu tawuni nga bali underprivileged bajja ne bakirya. Abayise bannamwandu bamulekwa bannaggwanga n'Abaleevi abatalina allotment ekyo kyayita allotment si buli muleevi yaweerezanga kubanga allotment eno yaweebwanga kabona oyo yaweerezanga ng'ekiweebwayo katugeze bwe baaleetanga ensolo nga wabaako ekitundu ekimuweebwa nga wabaawo ekimuweebwa naye bano abatalina allotment nga balina kulya mu tawuni nga bagenda ne babawa ku bikuŋŋaanyiziddwa mu tawuni mu mwaka ogwokusatu
ekyo kimu kya 10 ekyo nakyo kyavaawo ekyabanda privileged kyavaawo kubanga tewakyali muntu yenna mu bwakabaka bwa Katonda nga ayina kuba under privileged kubanga Yesu akoze statement wait n'agamba nti obwakabaka nti ku mulembe gwa Yokaana nti Yokaana yasinga obukulu ab'omulembe gw'endagaano enkadde nti naye asinga okuba the least of the kingdom asinga Yokaana omubatiza. Kakati ebimu eby'ekkumi bino byonna ne bivaawo naye nsimba ekimu eky'ekkumi ekya Abrahamic kakiisemu ku speed musumba. Yes sir. Ekimu eky'ekkumi mu kutandika kwakyo ku first of mention kitandika mu Lubereberye 14 line ya 18. Yes sir. Katonda engeri gye kalikodingibwa wali mpisamu buhisi. Yes am tugende 14 line ya 18 Ibrahim awe ekimu eky'ekkumi asisinkana omusajja gwatategeera ng'ava mu lutalo ng'alinamu omutima tiwaliwo nnyambi waliwo Katonda nnyambi sibadde nzenzeka civilian siteeko kubanga kiwangudde nzeka naye abakyamagamaga omusajja n'amweraga bw'amweraga abikkulirwa nti ono aneebikkulidde si muntu wa bulijjo amuwe ekimu eky'ekkumi ekya byonna mu by'okwebonanya. Kaakati Ibulayimu ani yamulagira okukiwa? Eyalagira Ibulayimu waliyo etteeka? Tewali tteeka. Tewaliwo tteeka liragira Ibulayimu kuwa kimu kya 10. Era Ibulayimu bw'amala okukiwa mbu n'Abaleevi n'abanga abaweeredde. Era musumba wano nja kusaba yesi twayitawo luli naye nja kusaba tunoneko mu 14 tunoneko olunyirire 18. Musumba olunyirire 18 lutulaga engeri Ibulayimu gy'atoola ekimu eky'ekkumi kino. 18 agambye then Melchizedek king of Salem brought out bread and wine. He was priest of God Most High, and he blessed Abraham, saying, Blessed be Abraham by God Most High, creator of heavens and the earth, and blessed be God Most High, who delivered your enemies into your hands. Then Bible gave then Abraham gave him a tenth of everything. The principle here is nti ekimu eky'ekkumi Ibulayimu okukiwa takiwa afuna omukisa, is not giving it to be blessed. Wabula Melchizedek amusabira omukisa. He receives the blessing and as a result he gives the tithe. Tetukiwa kufuna mukisa naye tukiwa because we are blessed. Nti mu Kristo Yesu tuweereddwa omukisa. Bayibuli esomesa mu Bagalatiya 4 nega nti omukisa gwa Ibulayimu, Isaaka ne Yakobo gwajja gye tuli okuyita mu Kristo Yesu lwe twamukkiriza. Omukisa ogwo gwajja. We give it because we are blessed. Because we are blessed. Not to be blessed. Oh, nasirika kaawo osirise tambula. Hallelujah. Amen. Kakati uliriza Ibulayimu ekintu kino kye bamuwa kyakola ekyokuwa ekimu eky'ekkumi. Bwe tugenda mu kitabo ekya Bebulaniya essula ey'omusanvu bw'ova ku layini esooka tugenze ku Hebrews tuli ku kya Abrahamic. Yes. Era ekituleesa era ekikifuula special nti Ibulayimu akiweera mu biro without the law. Tewali tteeka. He gave it by faith. Yes. Out of law. Kati bwe muba muwa mu kyamateeka tugenda kubabuuza ebibuuzo bingi nnyo kubanga twamala ebbanga ttene. Naawe ng'owa kyakireevi nange naye ekyekireevi bakisolooza
bakikolimirako kibaako ne penalty bw'okyewola osasula 1/5 ozaawo okiweerako engassi ya 1/5 oba 20% okusinziira mu Leviticus sooka okwatewo mu Hebrews otuuke mu Leviticus 27:31 tubalage emitawaana egikigenderako ekimu eky'ekkumi nga kikyali mu ngalo zo eky'Abaleevi bw'ogeza n'olyako ozzaawo 20%. omwana n'amala alwala nga tonnakitwalayo kiteekayo eyo Katonda abammanerenda mu Kileevi okay nozza 20%. Can you imagine kubisa kubisa okay bwakuwa bw'oli akakadde n'okajjawo k'ekimu eky'ekkumi ozza kamwe abiri mu nkola y'Ekileevi kola ya kisuubu ani akisobola kumwe nani akikola pasita kyayinza okukisobola okujjako okutikka bannamu emigugu gye mutayinza wadde okunyenyako akagalo pasita era nti awe nali agadde okola statement ndi pasita atawa 1/10 tagwana kuweebwa 1/10 mugende eri abasumba baabwe ababasumba mubabuuze ate nammwe abasumba b'abasumba mwogere amazima mwogere ntaleeta oba lwabasanyusa aleeta ffe tukomewo tuleme mukombya eggulu terigera natuvunaana musumba soma 27:31 eky'Abaleevi 27:31 bayibuli esomesezza ng'egamba bweti if a man redeems any of his tithe he must add a fifth of the value to it, the entire tithe of the herd and flock, every 10th animal that passes under the shepherd's rod will be holy to the Lord. He must not pick out of the good from the bad or make any substitution. If he does make a substitution, both the animal and its substitute become holy and cannot be redeemed. Omusajja agambye bw'ati nti bw'ekiba 1/10 nga kya Mukama kibagita redeeming nti bwe kiba 1/10 wateresa akakadde omwana n'alwala n'okikwatako otwala omwana ku ddwaliro n'okyakitwala ku lunaku lwa sabbiiti lw'obadde olina okitwala ng'oteekateeko kireeta ku sabbiiti eddako bakugamba bw'oba okireete nga kali akakadde kamu mu emitwalo 2 olyoke okireete kyokka eky'Abaleevi bakinnyonnyodde bwe bati nti bwe tugenda mu kisibo ky'ente omulaalo nannyini kisibo ateeka omuggo ku luggi lw'ente bwe zifulumira n'abala 1 2 3 4 nga bwe zifuluma bw'atuuka ku ye10 eyo eba ya Mukama ntukuvu ya Mukama ya 1/10 ng'abala bubazi 1 2 3 10 ya Mukama kyokka agambye bw'ati nti senga wakati atuuka ku 10 ekiruusi kyo ekinyirivu ennume y'omu kisibo nebeera nga yeekoze namba 10 nga yezze n'omala ofuna ekirowoozo ekigamba kangikyuseemu kubanga yennume y'omu kisibo akugamba bw'olowooza gikolako substitute gikoleko substitute naye yo yennyini ne substitute waayo byombi bifuuse bitukuvu eri Mukama okiregedde ekyo musumba sikambulamu yo yennyini neewezezza ekirume kyo kinnannyini kisibo kyekibadde namba 10 kitukuvu eryani eri Mukama naye olw'omutima eri mu mutima n'ogamba ye ennume nga yambonyaabonya nagijja mbalala ngende njiweeyo ng'ekimu eky'ekkumi noga kampeeyo eno eyaki enkalamojjo akugamba ekirowoozo ekyo we kikuyitiramu kwata enkalamojja gy'oyagala okusubstitutingamu ekirume n'ekino ekirume kyennyini ky'obadde oyagala okwesigaliza bifuuse bya Mukama byombi ekyo ekimu eky'ekkumi ekyekireevi bassebo ne bannyabo ebimu eby'ekkumi by'ekireevi bivaawo
tuli ku kya Ibulayimu. Bebulaniya essula y'omusanvu. Bebulaniya essula y'omusanvu. Twagala balaga ekimu kyokka eky'ekkumi kye mulina okuwa ate nakyo nga kiyina okutambulira ku free will. Okay. Soma. Bebulaniya essula ya musanvu layini osabye yakumeka musungu. Va kwesooka. Ntandike kwesooka oba ku yokuna. Tandikira kwesooka. Kale nvudde waggulu agambye this Melchizedek was the king of Salem, a priest of God Most High. He met Abraham returning from the defeat of the kings and blessed him. And Abraham gave him a tenth of everything first. His name means king of righteousness. Kati ebyenjagala. Tugenda omusajja oli Ibulayimu gwe yasanga. Bamwambulako ekikuta. Yes. Bamunyonyoza ebigambo bibiri. Yes. King of righteousness. First, his name means king of righteousness. That is the first. Then, ekyokubiri, also king of Salem. King of Salem, which means the king of peace. King of peace. Bye bintu bibiri. Yes. Twagamba ebyo bye bikola obwakabaka bwa Katonda. Emirembe n'obutuukirivu Balumi 14:17 Balumi. Obwakabaka bwa Katonda si kulya na kunywa mirembe na butuukirivu. Kati bwe yawa yali ataapinga obanga yeebaza ku lw'emirembe nga bw'otugambye. Yes. Nga yeebaza for what he had already got. He had already been blessed with holiness, with peace. N'akwata ekimu eky'ekkumi n'akiwaayo. Kati yongera osome. Olunyolo lwokusatu. Soma. Without father or mother, otyo, without genealogy, otyo, without beginning of days or end of life. Ono bali ku Kristo. Like the Son of God, he remains a priest forever. He remains a priest forever. Bali ku Ibulayimu gwe yawa ekimu eky'ekkumi. He tithed unto Jesus. Kyeki kirekesaawo. Kati gwe baatayithinga. Tugenda kulaba kiki kyayogera ku kimu eky'ekkumi kino ekya Ibulayimu. Tugenda kiraba mu Matayo 23:23. Naye sooka okkirire. Kansooke nzikirire. Just think how great he was. Even the patriarch Abraham gave him a tenth of the plunder. Nti mulowooza ku oyo ne Ibulayimu jjajjaffe kwe yatuuka n'okuwa ekimu eky'ekkumi. Soma. Now the Lord requires the descendants of Levi who became priests to collect a tenth from the people, that is their brothers. Kyokka amateeka gano ag'Ekireevi ko gaali gagamba balina okukuŋŋaanyanga kusoloozanga mu baganda baabwe. Even though their brothers are descended from Abraham. Wadde baganda baabwe nabo baava mu Ibulayimu naye baabasoloozanga. Lwaki? Babaleevi mbu yali yabaweera. Okay, number 6. This man, however, did not trace his descent from Levi. Naye ono gwe twogerako gwe baawa ekimu eky'ekkumi teyava mu Baleevi. Ibulayimu gwawa. Yet he collected a tenth from Abraham. Wadde teyava mu Baleevi naye yafuna ekimu eky'ekkumi okuva eri Ibulayimu. Eyegamba collected and azigamba he received. Yes. And he blessed him who had the promises. Soma. And without doubt, the lesser person is blessed by the greater. Very good. Soma. Verse 8. In the one case, the tenth is collected by men who die. Muwulirize kano kokka. Abakuŋŋaanya ekimu eky'ekkumi beebo nga bafa. Abantu abafa. Nga moto, these people who die. Abantu mubiri. Eno Bible gye twogerako ab'omubiri. Okay. Soma. But in the other case, by him who is declared to be living. Tulinawo betuwa ekimu eky'ekkumi babiri. Okay. Abaleevi abafa. And in the other case, by him who is declared to be living. Naye kino kye tuwa Kristo kyo tuba tuwa abeera omulamu emirembe gyonna. One might even say that Levi
Levi, who collects the 10th, paid the 10th through Abraham. Mbu y'omuleevi nga yetawana kuwa mbwayinza noga nti ekiki yakibeera mu Ibulayimu kyava akolekitinga baganda be abasoloozi. soma. Because when Melchizedek met Abraham, Levi was still in the body of his ancestor. Notyo yali akyali mu ntumbwe. Ndete. If perfection could have been attained through the Levitical priesthood, for on the basis of it the law was given to the people. Singa obutukuvu bwali bwakufunibwa mu Baleevi nga mu nkola ya Kireevi nga gye tujja obutukuvu wanaakomyawo ekigambo obutukuvu. Yes. Ayogera kuwa kimu kya 10 n'asimba obutukuvu kisinga bwali bwakuweebwa mu nkola ey'Ekireevi tewandibaddewo ate kino kyaliba tekyetaagisa. Why was there still need for another priest to come? Ate wandikidde ki omulala? One in the order of Melchizedek. Ajidde mu order ya Melchizedeki. Not in the order of Aaron. Tajidde mu order ya Aroni. For when there is a change of the priesthood, when there is a change in priesthood, there must also be a change of the law. He of whom these things are said belonged to the different tribes. And no one from the tribe has ever served at the altar. Yes. For it is clear that our Lord descended from Judah. And in regard to that tribe, Moses said nothing about priests. And what we have said is even more clear if another priest like Melchizedek appears. Byetwogera birikiriya nnyo singa omulala alabika nga eno essula erikiriya abasumba ate bagitegeera. Musumba ndekeraawo basebo ne bannyabo point eri bweti ekimu eky'ekkumi mu ngeri ya Melchizedeki Ibulayimu yakiwa gwe yawa bamutukomereza mu ndagaano empya nti alabise nga si bye bali abafa Abaleevi abafa ono gwe tuwa leero ekimu eky'ekkumi tuwa kabona atafa tuwa Kristo. Kati Kristo ayogera ki ku kimu eky'ekkumi nga ye akikkiriza oba takikkiriza? Matayo 23:23 Matayo 23:23 wuuno basebo ne bannyabo yesebo tuli ku kimu eky'ekkumi ekyasigalawo kyokka si kyekino eky'Ekireevi mwe mutuuke n'okugenda ku maduuka nga mugenze kisolooza ng'ogenze kusolooza otuuke n'okukubira omuntu ssimu tisebo guno mwezi nga sinnakulaba Mukama agenda okukuba gwe ekikolimo basebo ne bannyabo mwe mutambuza ebikolimo katubawe musumba twongere okusomesa ekimu kino eky'ekkumi tugenda kulaba ebirungo ebikirimu Yesu by'ayagala nga bwe bitabaamu temuddamu kiwa. Soma Matayo 23:23 Bayibuli esomesezza bulungi ng'egamba, Woe unto you teachers of the law zibasanze abasomesa amateeka and the Pharisees, n'Abafalisaayo, you hypocrites, bannanfuusi, you give 1/10 of your spices, muwa ebimu eby'ekkumi, your mint, ku nabbugira, dill and cumin, ku aneta, kumino ne nabbugira, but you have neglected the more important matters of the law. Naye muleseeyo ebintu ebikulu eby'amaanyi eby'omu mateeka. Number 1, justice, mulekayo obwenkanya, mercy, mulekayo ekisa, kusaasira, and faithfulness, n'okukkiriza. Kakati musumba, Yesu agamba tali interested mu kimu kya 10 nga kirina ebintu ebiteekwa okubaamu nga tebiriimu. Ebirungo byakyo bw'obijjamu tayagala. Ekyo ekimu eky'ekkumi null and void.
naye agamba atya wansi Yesu annyonnyodde nga lwaki mukuyenkiwa you should have practiced the latter. you should have practiced biri ebisoose mu bikole biriwa bye bagambye okukola bye bagambye okukola kwe kuwa ekimu eky'ekkumi mu bulamba without neglect no the latter you love okay katudde mu musumba olunyiriri you should have practiced the latter mwali badde muteeka mu nkola justice mercy and faithfulness without neglecting the former. Kati practice the latter without neglecting the former. Biri ebyasoose agambye bwe muba bakuwa kimu kya 10 mugenda bisibawo mu bwe muti amateeka g'okuwa ekimu eky'ekkumi si mateeka muwe ekimu eky'ekkumi ku Aneta Nabugira ne Kumino endala zigamba on small incomes because pastor kyebayita kino kyebayita 10 kyebayita deal omanyi obusigo bw'entungo babubalanga Yesu kino kyekimwewuunyisa okuŋŋaanya otya ensigo z'entungo kale tujje ku bintu ebinene omuceere kiro y'omuceere bw'oba osobola okubala mpeke ku mpeke these guys would sit down ne babala empeke y'omuceere mu kiro y'omuceere 2 3 4 ey'ekkumi ya Mukama ne bagiteeka ebbali ne babala 2 3 4 ey'ekkumi ya Mukama ne bagiteeka ebbali Yesu nga yeewuunya ng'abagamba that thing is hard ekintu ekyo kizibu naye bwe muba musobola okikola naye ati ne mubuuka ne muleka ebintu ebikulu ebisinga okuba ebikulu ekyo kyokka abasumba nga temunateeka emphasis ku kiri ku how much that comes in waliwo byayise ebikulu byayise ebikulu obwenkanya mu okusaasira mu kanisa n'agattako n'okukkiriza ebyo bye bikulu nga tonnaba kuwa kimu kya 10 nga tonnasaba kimu kya 10 ebyo bye bikulu mujjukire bawa Melkizedeki lwa bintu bino holiness peace awe kimu eky'ekkumi oyina okutunuulira ebintu ebyo ebibiri ebisoose holiness and peace kyokka ebino ebisatu Yesu byagambye bye bikola biri when you do mercy and you do justice awo oba olaze oba ogwanira okuwa ekimu eky'ekkumi you deserve to receive it. You deserve to receive the tithe. You have a reason to receive the tithe. If you can practice justice, you have a reason to collect the tithes. If you are merciful, you have a reason to collect the tithes. If you have faith, when the faith is super saturated, everybody can see it. It is visible. Then you have a right to collect the tithes. Naye bino nga bibula makanisa gaffe muve ku bimu eby'ekkumi justice obwenkanya ndabye obutali bwenkanya mu kanisa okuva lwe nalokoka I have seen unfairness ndabye obutali bwenkanya mu kanisa buli wenjogera ku bino oluusi nkaaba n'okaaba abaana twakolanga emirimu abantu bakolanga emirimu mu buyiniko bungi ne tugenda ntusula enjala abaana bavuunula omusumba ne bagenda ne beebaka enjala tuli ku justice yokka obwenkanya. Remember in Isaiah chapter 42 Jesus came to establish justice and he died for that cause. Okusimba obwenkanya. In the process of establishing justice, naye omwana n'osanga omulema atambula mu musana ng'ekkanisa tesobola mugulira kagaali. That is unfair. There is no justice. Omanyi musumba principle eriwedi egambye nti tunekyandikwa kyetera okusoma nga tugamba nti ababi bakuŋŋaanya mbw ababi batuuma entuumo the wicked
gather, such that the righteous will take. Naye kyewuunyisa kwe kubeera nti when the righteous take, nabo ne batuuma entuumu. The principle must be nti ababi bwe baba batuuma entuumu. Why would God give them to the righteous? Ng'ababi be batuumye entuumu. Katonda asuubira bw'ati. Because bano batuuma entuumu, let me give to you that will saturate. Instead of saturating, ate ne mukola ba wicked kye bakola. The wicked is proper has been taken out from him. From them, because they have failed to saturate it. Kubanga Katonda ayagala tubeere flow, tubeere mikutu. The reason God blesses you, si lwa kuba gwe wekka, naye waliwo abantu nga they can only access that blessing through you. Kati Katonda ayagala tubeere mikutu. Bayibuli egambye Ibrahimu, I will bless you such that the nations will be blessed through you. Kati gwali righteous bwe bakuwa n'otuuma entuumu n'olema okusaturatinga, how will the nations be blessed through you? Is there justice in the church? Is there justice in your church, mulokole? Waliwo ewamu obwenkanya? Waliwo obwenkanya? Abasumba besiba ku Malaki. Bikula Malaki. Malaki 3. Bikula Malaki. Simanyi lunaku lwe nali nkuŋŋaanye. Waliwo ekkanisa gye nasooka okuŋŋaaniramu. Naye nga buli Sande. Bikula Malaki. Malaki essula yakusatu. Essula yakusatu. Ntandike n'olw'omunaana. Tandika n'olw'omunaana. Nga bwe lutandikira. Kangogole ne ku ddoboozi. Gogola ne ku ddoboozi. Kino kye kyawandiikibwa ekisinga okusomebwa mu Uganda. N'ensi yonna mu Bayibuli. Lwaki? Abasoma interest zonna ziri awo. Soma Malaki twanguye. Malaki 3:8 agambye, will a man rob God? Omuntu alinyaga Mukama. Yet you rob me. Naye mmwe munyaga. But you ask, how do we rob you? Naye ne babuuza twakunyaga tutya. In tithes and offerings, you are under a curse. The whole nation of you, because you are robbing me. Soma. Bring the whole tithe into the storehouse, that there may be food in my house. Kakati abasoma Malaki. Olunyiriri nga tolusomye. Toddaagamu okusoma Malaki. Nkugoba ku Malaki. Mudibye Malaki. Bwe mba temusobola kusoma oluno. Bring tithes into the storehouse, such that there will be food in the house of the Lord. Such that there will be food in the house. Kumwe mwenna COVID we yajjidde. Bameka babadde nga church zammwe. Nga mawanika kuliko emmere. Where is the food in the house? Because ekyandiikibwa kisomeddwanga. Era tulowooza ne kikolektinga ebizenga mu mawanika. Bulijjo bakisoma. Ne bakuŋŋaanya. Okay. Where is the food? In the archeries. Mustowers. Ensonga ya Malaki. Muweeyo ensonga ya Malaki. Ye gyawa. Ng'egamba. Munziba. Lwaki? Olowooza yatunulawa. Yatunulawa Katonda okumanya nti bamupa. Storehouse gye yatunulamu nga njereere. Stores nga temuli. Kubanga Musumba, abantu okuba picture y'ekyawandiikibwa kino. Abakabona, by this time, they had vacated the house of the Lord. Nga badduse, nga balese ebyokuweereza. Ne bagenda, nabo banoonye ekyokulya. Ulira olwokusatu. Soma. Era alituulanga oyo alongoose ffeeza. N'agimalamu amasengere. Era alirongoosa batabani ba Leevi. Era alibasengejjanga ezaabu ne ffeeza. Awo baliwaayo eri Mukama ebiweebwayo mu butukuvu. Ene essuula y'abasumba. Amazima ga Katonda mukulu. Saagala kulayira nze. Ene essuula yammwe. Ene essuula y'abasumba abagyesomera. Mmwe mugyesomera. Bagambye alirongoosa Baleevi. Anti bulijjo bagamba baki?
baleevi okay kakati agambye bagenda okulongoosa baweeyo ebiweebwayo mu achalis mu mawanika bibenga bituuka kyava agamba mu bituuse muweeyo ebiweebwayo n'ebimu eby'ekkumi mu mawanika gange mubeeremu emmere lwaki God was aware of such instances like a COVID. Ekiyanga kisobola okujja mu nsi. Ekiyanga kijja mu nsi amanyi abantu babajja mu yeekaalu bajja bamugoba n'akyama mu yeekaalu n'ayingira n'alya emigaati ekyomuzizo. Nga muggwanika mulimu era musumba lwakuba olunyiriri saayise nalwo naye olunyiriri lulaga ng'abaleevi abaabeeranga mu bibuga ebyabeeranga scattered nga baakolekitinganga ebimu eby'ekkumi eby'omu bibuga ebyo kati nga mulimu gwabwe okubikwata babireete mu mawanika mu nnyumba ya Mukama. Kyavudde agamba ayagala kulongoosa muleevi. Kyonna kijja kuva mu Deuteronomy 14:22. Okay. Si kyekyo kino tugenda kikebera tujja ddulaba kitunoonyezaawo kitunoonyeze bano be baakuŋŋaanya abaleevi Essiro. Katonda akuba baleevi kuzanyira ku biki? Kuzanyira ku biweebwayo. Biweebwayo. Ene sura gye musomera abakristaayo yammwe bannange musome okuva ku lunyiriri olusooka ng'agamba ntuma omubaka wange naye alirongoose ekkubo mu maaso gange era Mukama gwe munoonya alijja mu yeekaalu ye nga tebamanyiridde n'omubaka w'endagaano gwe nsanyukira labajja bw'ayogera Mukama w'eggye naye ani ayinza okugumiikiriza olunaku lw'okujja kwe era ani aliyimirira bw'alirabika kubanga alinganga omuliro ogw'oyo alongoose effeeza era ne sabbuuni ow'aboozi era alituula ng'oyo alongoose effeeza n'agimalamu amasengere era alirongoosa abatabani ba Leevi era alibasengejja nga zaabu ne ffeeza. Lwaki alongoosa Abaleevi? Awo baliwaayo eri Mukama ebiweebwayo mu butuukirivu. Pulobulemu teyali kubawaayo ne mu Siiro yali kubasumba nga tebituuka bapriests abalisiivinga bakabona ng'abaana b'abakabona babba ebiweebwayo bakazi baabwe babibba babifumitamu enkato ng'amasavu tegannasaanuuka bafumita ebikato. Katonda n'agamba agenda kubalongoosa era n'agamba mu nziba bassebo ne bannyabo. Kino takigamba bantu ekimu eky'ekkumi babagamba kukiwa era bwe bakitoola ne bakibala lwekifuuka ekimu eky'ekkumi. Era pasita Malaki ng'awandiika essuula ey'okubiri avunaana Yuda olw'okuwasa muwala wa bakatonda abalala. Mu ssuula ey'okusatu avunaana Leevi kubanga Bayibuli ega nti abantu batuuka n'ekiseera nga bawaayo ebiweebwayo naye Katonda nga tabitwala tabijja mu mikono gyabwe ng'asiimye n'ababuulira ensonga lwaki kiri bwe kityo. Ne bavunaana Yuda mu yokusatu ne bavunaana Abaleevi. Kati musumba buli wakisomanga ne bw'obanga obadde n'ekimu eky'ekkumi ziwa abaana bazirye. Bino babavunaana nga bimaze kuweebwayo tebabituusa. Gwe kwomanyira nti badde tebatuusa tebabadde na ssente. COVID abikkudde abasajja n'ababikkula n'abafungula bw'ati mwe muwoza senga waabwe yakkolimira naye Katonda yafungudde abasumba be babeekulamiridde. Mbabuulira ene essuula yaabwe ya Kileevi. Kati mwabwedde abajimbuusa kyo n'ekyo nakyo tukimaze. Kuki gwe tusinziira okuwa ebimu eby'ekkumi n'ebiweebwayo ebimu eby'ekkumi n'ebiweebwayo musumba bikula Bayibuli njirina mu ngalo. Bekoliiso ekyokubiri Bakoliiso 9
olwokutaano mpaka ku lw'omusanvu. Bakolinso kyakubiri essula ya 9 esebo olunyiriri tusomye lwakutaano mpaka lwa 7 lugambye bwe luti. soma. So I thought it necessary to urge the brothers to visit you in advance and finish the arrangements for the generous gift you had promised. Then it will be ready as a generous gift, not as one grudgingly given. Not as one grudgingly given. Nga Paulo agamba ngenda kusindika owooluganda abategeke bwe mba bakuwaayo mubenga muwaayo generously omugabi agaba n'essanyu kireme kubeera ng'ekisoloozebwa. omugabi agaba nga teyeerekera. There must be no coercion. There must be no undue influence. There must be no kyekirala kanso. Tewali kusindikirizibwa. Tewateekwa kubaawo duress. Tewali kuwalirizibwa. Undue influence. Tewateekeddwa kubeera nti okiwalwa kuba yakusinga obuyinza. Coercion. Tewateekeddwa kuba nti akukase. Misrepresentation. Si lwakuba nti okiikiriddwa bukyamu. Oba omuntu oba mubuwandiike. Mmwe mwenna abaayigako ekimu eky'ekkumi eky'amateeka ekya Melkizedeki. Tekiteekwa kubaamu coercion. Kuwalirizibwa. Undue influence. Okubeera nti okiwalwa kuba otiiriridde oli mukulu akusinga obuyinza n'amaanyi na biki. Aze kutuuka noga anaavaawo atya nga sikimuwadde. nga simuwadde. Kyekira kye tugambye misrepresentation. Okubuzaabuza. Ekyekirala undue influence. Duress actually. Okuyinikiza. Omuntu ajja n'agamba towa kimu kya 10 kyekikubiza emirimu gyo. Kyekikulogesa. Kakati through duress. Senga obadde ow'ekimu eky'ekkumi abaana bo tebaalirwadde. Ekibatta kimu kya 10. Kakati ebyo ebintu bina bye byabanga ku ndagaano enkadde. Kati kino yongera osoma omaleyo mpaka ku lw'omusanvu kyetuwa leero kiriwa. Ssuula ya 7 tuli ku lwa 6 kati. Ssuula ya 9 olunyiriri. Bakolinso ekyokubiri 9 6 7. Remember this. Whoever sows sparingly will also reap sparingly. Kyosiga nga weekekkereza. nga weerekamu. Weeganya. Era bw'otyo bw'olikungula. Soma. And whoever sows generously will also reap generously. Generosity gye boogerako. Gwe agende Makerere. A generous giver agaba. Ekigambo kino tukisanga wali mu Yakobo wagamba alina aweebuka mu magezi asabe Katonda agabanga takayuka. Is a generous giver. Bwawa tali worried nti bigenda kunzigwako ate enkya naalyaki. Naye agaba n'omutima gwe ne gugendera ku byagabye joyously. Soma olunyiriri olw'omusanvu lugambye each man should give what he has. Each man should give what he has. Soma. Each man should give what he has decided in his heart to give. Kino sife tukiwandiise mu Bible. Each man, this is Apostle Paul, is saying each man should give what he has decided in his heart to give. Okalabye? Nkalabye. Kawedeyo. Kagambye. Not reluctantly or under compulsion. Not reluctantly. But again, not compulsion. Sikuwalirizibwa. Kati kirife kye tuyise. Duress. Coercion. Undue influence.
misrepresentation mwetubadde tuweera lwaki abasumba batula ne bayiya tufere big problem chache zemo lwatika hizo tukuba kati netuwa that is misrepresentation mumateka wetu chiyita awo tutuka ne tusawula types of misrepresentations kakati buli wotugamba musonda byuma n'ogulamu emmotoka that is misrepresentation nasiibira akatale tuweeyo tuzimbe ekkanisa mu Bulumi nze nali chairman mu church fundraising nze nali chairman nange bampadde obuvunanyizibwa ekisajja kyattu neŋŋamba nange Yesu kamukolere kino nensiiba ennaku 3 dry nga ndine mukwano gwange mukisa ne tusiiba ennaku 3 dry tusula mu church tetulya tetunywa nga twegayirira Mukama abantu bajje mu katale tuzimbe ekkanisa bannange abantu ne bajja mu katale ne tusonda millions ne fakti nabadde njogera bbiri nali njogera bbiri kitundu naye waluganda yanzijukizza waluganda yabiwulidde eyaliwo naŋŋamba zaali million 3 mu emitwalo yaŋŋambye 3 bwe yanzijukizza naye akatale ze kaavaamu Church of Uganda nabayita ne bajja ne tuyita bareverand ne bajja ne tuyita chairman LC5 mu family ya mwami Kuteesa ne bajja banaye n'empaayo obulamu ne tufuna sente nga zitumala okuzimba kubanga twali amatafaali tugalina tunoonya za amabaati nga amabaati gali cheap by that time emiti nga tugirina twajesalira omusumba nampita naŋŋamba tye sente ziriwo ezavuddemu nenzireeta nenzimulaga nazikwata nagamboke bulijjo temumpa kimu kya 10 gwe waŋŋamba tonnagenda ku perolo nazikwata sente omusumba sente yazitwala namutunuulira bwe yavaawo ng'agamba mukuye ne mukisa bannwanyisa okwekanga alompye wovasiya naye nga ffe tugezaako kumulaga bassebo ne bannyabo abo bonna abasajja gye bali bakumba babuulira enjiri bookya enjiri bakuba crusade banene bazibu naye lwaki oba oteganira obwereere muteganira ki misrepresentation bantu kuwaayo for this cause gwe n'okola this obadde oyira olunyiri oyongerakawo atugambye for God loves a cheerful giver lwe lw'omwenda lwa 8 lwa 7 lwe lugwayo lwa 7 soma and God is able to make all grace abound to you nziriramu ako olw'omusanvu nduzeeko waggulu lugambye each man should give what he has decided in his heart to give not reluctantly or under compulsion for God loves a cheerful giver. He loves a cheerful giver. If you give with tears, he doesn't want. Tayagala naye abaana olumbe ne lumutuga tikiki ky'okukwata ku kimu ekya10 ekyo kya kireevi. God wants a cheerful giver. Omu yakubira omusumba omwana ali bubi naye sente ziriwo za kimu kya 10 bwozikwatako aba agenda kufiira ddala. Basajja mmwe yagamba ekimu ekya10 okukiwa mukyekinga bino mercy justice tolina kusaasira gwegenda otunulire baseniors they are extraordinarily rich, richer than the church itself.
osanga senior pastor nga mugagga okusinga church. More than the institution. More richer than the institution. Ekyo kachirowooza. President yena bwagagga walanga okusinga eggwanga. Ngobugagga businga economy jatambuza. Economy jatambuza. Temubuusanga mubbi lweba mujja ku ntebe mu mutayisi. GDP yewuwe ng'esinga eyawano. Abasumba ekirungi kye twatandikidde ku mweddemu gwe mwamanyi lwaki abantu tebabeegaseeko nga mwambala ekkutiya. Baalabuse abantu tebajja kwambala kkutiya. Gwe gwonoolaba yambadde ekkutiya ajja kuba mwanyina wa musumba oba mukazi we oba kiganda kyekiri egindi. Bana baalabuse kubanga opika gavumenti muddemu mubatandike buto. Osooka owulire waayo bw'otaaweeyo ebintu bigenda kubibwa. Tebakulimba. Katonda ayagala omuntu agaba n'essanyu. Ekimu eky'ekkumi kigendeko mercy, justice and faith. Ye Malaki musooke muveeko. Malaki nze mujjamu ebintu ebikulu nga bina nti bwe birambulukuka obulungi tufuna omukisa mu bye tukola. Ebintu bibaako protection. Yagamba ensigo zammwe teziikunkumuke. Ngenda gaba mukisa malimiro ngenda kukola bwe nti naye nga baani abakutereza baleevi. Nze mpe ekimu eky'ekkumi ngenda kusigala nga nkiwa joyfully. Naye musumba lowooza ku statement ey'omu Malaki munkeme nakyo. Lowooza ku bantu abali ku level nga bakema Katonda basobola n'okumukema nakyo banaali kubaki kuba tukuvu nnyo. So mikwano gyange twagala gamba bwe tuti nsomera Bafilipi 4. Bafilipi 4 nga sikwadde Bagalatiya. Okay. Bafilipi 4 meka? Nyanya. Bafilipi 4 yayogedde bw'ati. Rejoice in the Lord always. I will say it again, rejoice. Otyo musanvu. Olw'omusanvu? Kanziruke ku lw'omusanvu lugambye, and the peace of God, which transcends all understanding, will guard your hearts and your minds in Christ Jesus. Olw'omwenda lugambye, whatever you have learned or received or heard from me or seen in me, put it into practice, and the God of peace will be with you. It is all peace. The kingdom of God is holiness, peace, and joy. Buli w'olaba ekintu ky'okola nga tekikuwa peace, don't give it. Ng'oli ku bunkenke. Don't do it. Okyeraliikirira. Tokikola. Weeraliikira akasimu k'omusumba kagenda okukubira akubanje. Genda kukubira abamu batya n'okwata essimu zaabwe. Kaakati bino byonna bassebo ne banyama. Musumba nina we nalaga ngenze kubuulira njiri. Ntuukayo tubuulira enjiri naye ng'abooluganda ekikankano kye balina ssente z'ekimu eky'ekkumi bazikuŋŋaanyiza mu baasa. Naye n'omala okwata ku baasa eyo ne bw'oggyamu obujja ekikumi bwe kiti ne bwe kuba kusula njala nga basula enjala nga tebakutte ku baasa ekuŋŋaanyizibwamu kimu kya kkumi. Nze nali nkudde okugwa kuno okuva mu bulokole lwa kimu kya kkumi. Olwedde mmaze okuva eri olwatuuka ovudde mu kaluti. Ate kaluti kireke nyina gye nava. Nga mmaze okuva mu kaluti nyina gye nsookeramu. Gye wasooka okuyingira. Nemera chairman w'okuzimba. Omusumba n'atukuba kyaki n'etazimbwa. Omusumba n'abayisaawo. Nennumwa. Bwenvaayo nyingira ekibuga wano ŋŋendako emu ku kyaki ennene bwaguuga mba ndeeta ekinusu
batugamba omusumba ayogera luzungu America. Come on everybody, pull up your offering. Pull it up. Pull it up. Nali nakoze nakimya amasi. Nga nafunye 15. Yes. Nezijako ekinusu. Kyabitaano. Naga buli omu wanika. Raise up your money. Joyfully. Natula na maaso. Nange kwe kusoose. Ngenda kuwa kimu eky'ekumi. Bannange. Ne batugamba tuwanike n'empanika. Naga brother, what are you holding? What is that? What's that? Because it's my tithe. Tithe? Come on. The Bible says God give it to your uncle. Never bring a lamb sacrifice here. Come on. Omusajja yandapinga. Bannange naswala. Nalagira ne bansondera. Ne bansondera sente. Essanyu lyange lye nava nalyewaka. Neempuliranga balitattanye. Ne bansondera ekyebitaano n'ekizaayo. Bwe bansondera naddayo neemulugunya nembuuza ekimu eky'ekumi muntu yakiragira oba Katonda. Katonda waawa atamanyi kubala. Atamanyi nti wafunye 15 ku kukima amazzi. Katonda yatamanyi kalensi ya Uganda teri kya bitaano kya lupapula. Bannange nenzigwamu amaanyi nenzirayo nengenda nentula ku Aidan Tofa nengamba nvudde mu church. Already neze bampadde abantu bansonderawo nefuna 15 naye nakweranga nyina kumuwaako kya bitaano ziri nazo bazi ziriana nazo zize zange nyina era kuwaako kya bitaano. Musumba Sebo. Ebiweebwayo bino byonna ebyabayimbi injustice tewali bwenkanya. Jozi nawulira oyogera ku byabayimbi ate nabyo byebamali bebagira ne bakwala ate nabyo ne babisolooza bababba bukazi bwattu babanyira okugamba mwangu y'okuweesaayo nga temunnayita muyimbi. Mbwe abantu bajja zikola ki? Bajja ziteeka mu kisero ky'omuyimbi. Abamu bagoba ne zironki mu kyaki mbwe bakola lonki ebiweebwayo biba bitono n'olaba omutwe obalira mu nsawo z'abanno. Kakati ne bagoba lonki olwo mu makyaki gaabwe. Bassebo ne bannyabo ebyo byonna abazibe b'amaaso nga mubabba abayimbi nga mubabbye lafu ofalingiza abagenyi abajja okukyala mubategekera amangu akabaasa mubasololezeeko. Bwe bituuka kufa abalina bafaanisi abangi ne batufundraisingirako ne bakamala bumazi. Wangamba gye bazireeta nga ziweze wabiri ne bazigobya wabiri gwe bampa eziweze eyo gye ndagaba oyo ye ate ampita buli kiseera n'akuŋŋanyizaako ensimbi. Muleete kati omwana ye teyamanya omukozi yali mupya n'aleeta okupaasa nga bwe baguleese love offering nga 84 ndosangamu 15 awo tuba tunyumya. Omukozi omupya n'aleeta okupaasa n'agunsuulirawo awandiiseeko 84 ono Munyarwanda nabwana kufikira warafikira kukabito kero taseneza warafikira bivukuto omwana nakiryawo nagenda kirete neza yagenda kiza ono nazifunulira balita sente nga zonna babitabudde ebiki bikoyini ebicegerecegere naziza bagende bakuvungisiza saasumulula ngenda otuuka mu kkubo oteekemu kutufuta koze kanti wemugwa gya 10 nsigaze 7 genda okuyiwamu okeberanga mulimu gongoloza bajjemu nasigaza 10 n'eki naye yayisaba omutwalo yayisaba ki ebyoza abasumba babinkola nnyo naye ntera okweddaabulula ne ngamba
kasitasi kye kyabadde ekigendererwa kyange ebyo tubivuddeko yogera ku fast fruit ku speed kuva 22 kuva 22 na 29 obudde bututwalaganya fast fruit tujogere kocha tudde mu bibuuzo waliwo ko ebibuuzo binga biwera bingi ekyaka twogere ku biweebwayo ebirala fast fruit ensigo ekyaka twogere ku ebyo fast fruit era Musumba ojja kwogerera ne ewa senior pastor wange tuteyo ekimu eky'ekkumi naye nina awalala gye ŋŋenze ku kyoto nina ekintu kibadde kyankwata wano naye ku kyoto gye mponedde eyo mpaayo ki? Very good. Ekyo tujja kiddamu kale ekyansigo nakyo ekirala fast fruit ekibereberye ekyakibereberye n'ensigo tuzikebere mu bayibuli tulabe bwe zirayimirira nga tuziwa nga zitambula. Ebibuuzo waliwo ekibuuzo ekisooka kibuuza what about Rabbi what about onajamisoma biwandiise Rabbi ekibuuzo ekisooka the Jews what about Rabbi who are the Jews but born again who are the ndoza kijja wali bwe twagambye abayudaaya abatalokoka alabika wakikye ndowooza kino nze ekyogera siirawe nkisoma nnyo naye ndi musomi wa bayibuli olugi lw'abayudaaya luggale Baroma 11 luggale. What about these people? Baraba isi balokole babera bakulaminga bukulamize waliye Isirayiri naliyo era Rabba itechimugana niragwe nali saba naye nga nyimirite naye tuli ku wailing wall mu Isirayiri kakati nga bakola bwe bati mukola bwe bati nakwata akabiriti kala itena najayo muno gwa sigala mbwepewe mwisemu nazayo laitena nadamu nakwate sala naseka ninga chiche tuliko mu Isirayiri Omuyudaaya talokoka bwolaba Muyudaaya alokose Muyudaaya wa kichupuli bwatolugirugule Bible tekontana Omuyudaaya talokoka bagamba kuti Muyudaaya bwa kichupuli Omuyudaaya talokoka olugi lwabwe balugala ne bateeka omukisa eri abamawanga bagenda kulugula kusita kwezisembayo ekyo kiwete Malaki 3:8-12 otulumaze tumuzeemu onaabuuziza alina ekirooto mugambye aweereze ku WhatsApp taive ekola mirimu gya kanisa oba gya musumba munkola nyonyola musumba munkola ey'ekireevi taive ekola gya musumba bwe batyo bwe bakirina era bwe baba tebatambula munkola ey'ekiyudaaya ey'ekimerikizedeki taive edukanya pastoralism edukanya emirimu gy'ekkanisa kubanga mu nkola eno si kika kyokka kubanga ekika tekiriiwo eno enkola ekimu eky'ekkumi kiddukanya emirimu gy'ekkanisa wadde pastor mu nkola mu setting yaffe yabeera top man is our boss is the boss ekyokulabirako abantu baleese miliyoni 10 ne baleeta n'ekiweebwayo miliyoni 4 omusumba n'alya miliyoni 10 owaluganda omwe ayina kuyitawo buyisi n'agenda ku poliisi
nakima abasirikale era Musumba awe nadde nyagalira tukole point nti masi bagambye ekimu eky'ekkumi kino kigenda kubanga kikavalinga mercy, justice and maintenance of faith. Kati faith kwabya bitundu ebisatu. Faith ye ya pastor. Yesebo. Chikavalinga faith. Tulina okusaako ssente. Oba ekimu eky'ekkumi. In fact mu good setting ey'obwenkanya ku kimu eky'ekkumi pastor alina kulyako kimu ky'ekkumi. Ku kimu eky'ekkumi pastor yali badde alyako kimu kya kkumi. Kubanga Musumba waliwo ekkanisa emu eri mu kibuga kya Nansana otambula odda bw'otyo. Omusajja yajja oba yaleeta omucuba we. Omucuba n'abuulira enjiri. Bw'abuulira enjiri n'agamba ekisibo. Ekimu eky'ekkumi nga bwe mukikolekitinga. Mukisitula ekisero kyakyo. Mukiteeke mu mmotoka y'omusumba. Avuge paka ewuwe. Egino egy'emirimu gy'ekkanisa n'abaweereza abasigaddewo ziba ssente z'ekiweebwayo. Naye justice abooluganda obwenkanya tewaliwo kkanisa mu Uganda oba tewaliwo muntu mu Uganda nga mukulisitaayo eyali awadde ekiweebwayo nga kisinga omuwendo ekimu eky'ekkumi. Bulijjo ekimu eky'ekkumi kye kibeera ekinene ku kiweebwayo by practice ndi mubi waakyo. Noddira ekinene kyonna nga bwe kizze kigende mu mmotoka y'omusumba akitwale eka. Kano akatono akajjirako ng'ekiweebwayo abakozi bonna ke kaba kaddukanya abadongo emirimu gyonna abakubi b'ebyuma bayimbi bafunye ku kyayi amasannyalaze bano ba assistant pastor bafuneko ak'okulya bavunuzi injustice very very unfair. Katonda tayinza kukufuna omusajja bw'atyo bw'otamuwadde ekikumi. Waliwo abakola obulungi ne bateekawo system naye era bazooverridinga nga mukiwa mu kibbo. Naganze sibiriiko nze ebiko ebya ssente naye nga akawunti ya sayininga nga batemba kusayininga miliyoni 2. Musumba nali nsuubiza abayizi mu Bible College nti nga tetunava ku bwenyi bw'ensi tugenda ku developing essomo baliyita church politics. Njaku okuyita mu kusoma kuno kwe tusoma sigenda kuleka bwenyi bwansi nga sitadde essomo mu buwandiike erinnyonnyola ekintu kye bayita church politics ku lw'omulembe ogugenda okuddako. Omwana yawandiika mu New Vision nti obunnanfuusi bw'otabuyigira mu church toliyiga bunnanfuusi. That is the kiss of betrayal. Soma ekibuuzo ekirala onyize nnyo okulaba. What showed pastors ojjanga n'obyesomera kanso gwana oba otegeeza ki number 5 that some pastors don't know. Nawe kenyini bikutawanyiza. That some pastors don't know the scriptures. Just teach them about what some pastors that some pastors don't know the scriptures that teach maybe about these scriptures. Oba oli awo abasumba abamu tebamanyi byawandiikibwa bino kati ebyobusumba babireke. Lukodo yaleeta musome ne mumuvuma. Where should pastors pay tithes? On the tithe. On the tithe. They are given. They are given.
anti tukyusiza tukulaze levels ekireevi n'ekiki n'ekimerekizadde ekya abrahamiki mu kireevi setting kubala 18 24 n'25 pasita bwe baamuwanga naye ng'ayina tteeka okukiwa naye leero pasita ayina naye okwegatta ku bakristaayo nga tuwaddeyo ekimu eky'ekkumi n'awaayo ekimu eky'ekkumi ye manager kyokka ate mu nkola entuufu abooluganda the greatest title mu bwakabaka bwa Katonda oba mu bulokozi the greatest title is being a child of God. Okubeera omwana wa Katonda ye title esinga obukulu. So the day you cease to be a child of God, so kyenyagaloga nti buli muntu yenna bwe tubanga bino baana ba Katonda be babikola. So whether you a pastor, whether you a bishop, whether you an apostle, you must contribute. You must also do the same, because oteekeddwa okuwa ekimu eky'ekkumi. Tosinga Ibulayimu. Buli musumba yali badde asumbibwa. Jjajjaawo Ibulayimu yakiwa. Buli musumba yali badde asumbibwa. Kye twagambye sibenkanya tebakiwa, though they pretend to be giving it. Kuba Bayibuli egambye eri mu Isaya 5:1 mumpuliriza abanoonya obutuukirivu n'abatya Mukama, abagobera obutuukirivu n'abatya Mukama. Mutunulire Ibulayimu bw'aba yakiwa Melkizedeki, abasumba balina okukiwa. They should give it to their pastors. If they don't have, they should give it to their fellow pastors. Tekisoboka na busobozi okugamba ti omusumba talina musumba. The system ebeera ezibikidde. Baba selfish just. Babeera selfish bate ba practices principle kyesomesa in the faith. Atalina musumba takusumba akufeko. Some ekibuzo ekirala. Where should pastors pay tithe? Tukimaze. Aboonoonyi baweeyo tithe. Matayo 5 agamba bw'oba ng'olina leese ekiweebwayo kyonna n'ojjukira gw'olinako ekizibu towa. Naye olw'okuba mujja kwekweka mu ekyo tetunnafuna budde kusomesa the doctrine of sin. Bajja kwekweka. Oli abenga ajja okuwaayo ekimu eky'ekkumi. Amwana mpulira ebyonoono. Nze sigenda kuwaayo kiki ndi mwonoonyi. Kaakati aboonoonyi be baliwa. Tugambye buli muntu aweeyo be mubatemuwa be boonoonyi. Abalala muwe. Naye omwonoonyi tomuwa kimu kya 10 kuba mujja kyekwekamu. However, mu buno obulokozi tithe gy'owa ng'olina ebibi byo terina kyekugasa. Terina. Oba otapinga muki ofune ki? Olwedde ndi mwensi. Kakati mba ndeeta bribe. Are you trying to bribe God? If I'm a sinner, I should repent and begin afresh. Baganda baffe bagamba, you should ask for forgiveness, not repentance. Never kye tugamba kiriwa. Kusinziira mu Bayibuli, kasita olabanga faith eweevinga, mercy, biki, mbabuulira abatume omukazi eyajja ng'awaddeyo ebibye byonna kyekyamubaako. Bikola abatume 5. Bikola y'abatume 5. N'omusajja Ananiya ne Safira baawaayo nga be bakyeyamye. Era Omwoyo Omutukuvu yabakubiriza.
Katonda n'abagamba mulimbidde ky'omwoyo omutukuvu ne kibaleetera okufa. So basebo ne bannyabo, olwaleero tutanyiza mmwe mwenna owaayo ekimu eky'ekkumi, kyokka ate mu ndagaano empya baakigatta. Era n'abaana ab'ekibbo abamu bagaba byonna muteeka omwo. Ebimu eby'ekkumi biyambe bibeere mu kkanisa, muleme okusonda n'ettaala naye ne musonda n'obuntu obutaliimu. Obooluganda afiiriddwa ne musonda, kyaki etasobola kuziika bafu baayo ku by'okugattanga ne mwongeza abagole buli kiseera, ng'omwana abadde mu kkanisa awa ekimu eky'ekkumi buli lunaku ng'asasula ekimu eky'ekkumi. Abaana ne bapangisa ebyuma nga bammemba bakyakiyo. Tetuganyi gavumenti erinako omusolo, muwaddeko n'abayimbi. Ono bulijjo zaawa ogatta abantu bameka olunaku? Nze ebirowoozo biŋŋamba ebimu eby'ekkumi obuliga bwe bireeta twandibadde tubugamba. 1 muweeyo ojja kutuuka okuwasa, muweeyo amplifier ekyayinza okukuba ne tutabayita ekubidde mu service, ekubye ku lwa 6. Naye okugatta omugaso omukazi $45,000, $5 n'enkaaga sebo, abamu mujjako 6. Gavumenti netwalako $12,000. Gavumenti zetutteko, zino zonna ne zibeera zammwe olw'okuba waliwo abafumbiddwa bannammwe bali mu nnaku bawona kwaka, abaana batya n'okuwasa kati kubanga mutaamye. Bwe babagambako nga mugamba abayimbi twabawadde, ogenda okubuuza abayimbi nga buli omu bamuwadde 3,000 ze zamujja ewaabwe. Bassebo ne bannyabo, tweddemu eno last chance kulabula. Buli musumba kebeera obugagga bwo. In fact abaddamu okugenda mu busumba mubagambe badikiralinga obugagga bwabwe. Buli addamu oga nti agenda kusumba, let them declare their wealth. Badikiralinge timukuye nkoze kyaki kye nti wano mu kasomero wano Kawala Primary School kyokyo nyina amaka ye nyina na kino omusaala gwo namwe tandika obasa ensalinga. Gavumenti ebweyagala obajjako emisolo. Abasajja balina ssente, ogenda e Bulaaya ebiwandiiko ebajjuza kubaako miliyoni ekitono ennyo 15, naye owa biliyoni 18 ye yakatumaze. Mu COVID muno alina biliyoni 18 ku akawunti. Genda okinoonyereze, genda mu basecurity bajja kubuulira every account is under surveillance. Sajja bafunye sente. Kati waliwo agamba abo bujja bwe buboogeza. Siina bujja. Nze nzikiriza mugaggawala. Naye ng'ogaggawalidde mu mazima, Katonda obugagga abugaba. Naye abantu bafa, abantu babonyeebonedde ennaku, ensi ziwaddeyo emmere, buli omu ne yeefungiza. Abantu bagumye ne bannaabwe, sitaafu bannaabwe. Ne ka sitaafu akatono ne kakulema okulabirira n'abaweereza abo. Mu nnyumba yange mbeeremu emmere. Where is the food? Mukomyewo emmere y'omu nnyumba. Bwe mbaba akudda mu kusoma Malaki. Agamu amakanisa ne ze basonze eza COVID era baziridde. Mugenda mu ggulu lyawa. Bannange mulagawa. Mulagawa basajja mmwe. Obudde bunaatera okukya. Empaka zinaatera okugwa mu kibuga.
tetuli wala n'olunaku lw'omusango. Ebitabo bigenda kubikkulwa. Taata talya nguzi. Bayibuli egamba oliwaayo ki? Pasito oliwaayo ki? Katonda atayagala bakazi nti olimuwa muwala wo. Gwe batatwala awutu ebyo ebya biiki yazikola. Ogenda kuwaayo ki? Muliwaayo ki okununula obulamu bwammwe mu ngalo ze? Muyimbayimba, muyiyayiya emikolo egitakoma. Muyiyayiya festivals ezitakoma. Abantu ne bakamulwa ne beetungula n'ey'okulubuzi. Mu bulumi obungi. Mukamya obuliga ne bujja n'omusaayi. Naye oliwaayo ki? Musumba abasajja Musumba yita abalokoka. Enkya tugende ku nsigo. Enkya beerako. Leero wadde tukereye. Enkya tukwata obudde. Bw'obanga oli pasita ng'oyagala kulokoka, vaawo mpolampola ogende mukazi we gy'atakulabira. Genda ne kalediyo oddemu ebigambo bino. Osobola okulokoka. Osobola okwetereeza. Omuntu omutukuvu bakuwa ekimu eky'ekkumi. Buli eyagoba mukazi we n'awasa omulala temuddamu excuse me, namwe mwebereremu obuliga. Namwe babayita endiga ne ofuuka ng'ekino ey'ekitere noweefuula ng'eno eyasimula ebiwuka. Mwebereremu. Omuntu aba yaddamu okuwasa toddamu muwa kimu kya 10. Tajja kusobola. Tasonyiwa, takola kitta, mubaveeko. Buli wawulira nga batandise okuyomba tomuwa, temuwa. Temuwa. Ewakero teko walaba abagezigezi bawaddeyo. Tewaali mwana. Waliwo baatuuka wali Bikira Mariya ne bayuza ensawo. Ne bawaayo abagezigezi. Bawa mwana. Bwe muli abatandise entalo vaayo. Manya towa. Tubeerawo tutya without ekkanisa zaffe. Njagala nnyo kyaki yange. Nagula eddirisa. Yuka kankireke ekyo. Ekyo kankireke kijja kuba kinene nnyo. Kankireke. Bw'oba oyagala okulokoka. Pasita. Oba mubalokole mwenna. Waliyo ayagala okulokoka mu mmwe abalokole. Bw'obaayo omulokole yenna ng'oyagala kulokoka. Ddamu ebigambo bino wamu nange. Gamba nti ayi Yesu. Mpulidde ekigambo kyo. Nenzikiriza n'omutima gwange. Okuweebwa obutuukirivu. Ddamu ondokole. Njatula n'akamwa kange. Nzizeemu okulokoka. Nyweza amannya gange mu kitabo ky'obulamu. Nsonyiwa. Tusonyiwe byonna bye tugesa abantu. Byonna bye tukoze nga tukola fundraising ze zitaliyo. Bitusonyiwe Mukama. Weebale Yesu. Ndokekedde ddala. Taata wayogera mu kigambo ky'omuli n'enyomuli ku lwaffe. Ffe twali tumanyi ogamba Sitaani. Nange ekyenje njibikkulirwe twali ogamba basumba. Kyogenda kubanenya ku lw'endiga. Nga balidde buli kantu. Balidde buli nnusu. Balidde sente ze bafuna zisinga eza minisita yenna mu ggwanga. Bannaabwe bongera konziba. Bo beyongera kuba bulungi. Nkwegayiridde koma ku basajja abo. Yogera naye. Waakiri aloota ekirooto nga waliwo agaludde akabazzi ng'akaleeta bw'ati akamuteme mu kyenyi
azuukuke agaye mukazi we Ndose Mantemi baddewo wabeerewo amugamba gwe ng'amutwalaganya omubbi wuyo nga kirooto aloote ekirooto ekiwanvu nga kyannaku nnya mu kiro kimu. Kwegayiridde Mukama bayambe abasajja abo, bayambe tulabye emitima emibi. Mukama bayambe. Bantu ne bagenda njala, bantu ne babonaabona, bantu ne bakaaba amaziga. Bu bizinesi bw'omuntu awayo ekimu eky'ekkumi ne kagwa nga tasobola wadde okassaamu amaanyi ng'ate bulijjo kekamuwa. Bayambe Mukama, lokola buli mulokole yenna. Waliwo n'abatandise okuyomba nga baga kaluti, nga bagaatuuka mu nnyanja. Bwakayo diggwe n'omanya kikibakkayo. Mukama yamba omutwe ogwo. Omutwe ogutamanyika physics n'akamu. Nteeka amazzi mu pipo George sitame muggwe olaye bw'otaafe mbwaka mu nnyanja. Yamba emitwe gyabo kusaala kubamale. Mu nnyumba mubeeremu emmere akawunti tugirabeko ssente. Taata byonna tubisabye nga tukkiriza okuyita mu linnya Yesu Kristo Mukama waffe. Enkya babuli ebyetukwatako. Lunaku lw'enkya tugambye tujja kutunuulira first fruits, tujja kutunuulira bakabona balina empeera. Bakabona bakola. Okay. So tujja kuba ntubitunuulira enkya. May God richly bless you. Amen.